webale nnyo kubanga mugoberera ze Salina Sif. Amasasineti ya gas binyose nga Bobi Wine akulembeddemu abaka abalala okulaba nga tempo zibekalakaasa era bano oluvannyuma bakwatiddwa era ne batwalibwa ku poliisi ez'enjawulo okulaba nga tempo zibatebya n'okubanga bakola statement ku biki byabadde bagenda maaso n'okubanga nga bakola. Kakati bano badde bakulembeddemu okwekalakaasa boko webayita okw'emirembe okulaba nga tempo zibabanja abantu baabwe abawambibwa abagenda maaso n'okubanga batulugunyizibwa n'ababuzibwa mu ngeri etategeerekeka mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga bano n'okutuusa essaawa eno tebakubikako kya mulubaale. Abawagizi ba NUP mwe bawerera ddala 2,200 n'okusoba okusinziira ku listi bo gye balina bagamba nti bano babuzibwawo bali makomera ag'enjawulo bali mu balakisi ez'enjawulo n'abamu okubanga tumanyi gye bali n'abamu abateereddwako nga balina ebisago eby'amaanyi n'abamu okubanga ate mpozi bawozesebwa mu kkooti ez'amagye so nga ate tebalina kakwate ku magye. Bano nno okusinziira ku Bobi Wine yavaayo n'aduumira n'agamba nti banaye mwenna muveeyo buli omu kasoda gy'ali aveeyo atugende maaso n'okubanga tubanja abantu baffe nga tubanja eddembe lyabwe n'okubanga ate mpozi twekalakaasa okulaba nga tubanja obuwagizi waffe obwatwalibwa mu kulonda okuwedde. Kakati bino byonna bwatyo Bobi Wine abadde bwali ku State Square nga kulembeddemu banne ndabyeko bali mwezo wenakawa Josenyi wenakawa n'abalala badde bagenzi maaso n'okubanga bakunganya ba NUP okulaba nga beekalakaasa mirembe nga balaga obutali bumativu kw'ossa n'okubanja bye bagamba nti byabwe. Bano poliisi evuddeyo nga nkambwe nga bulijjo omuka ogubalagala n'amasasi bivuddeyo okulaba nga bagumbulula n'okutawulula enteekateeka ya bano era watu Bobi Wine akwatiddwa n'atwalibwa ku CPS era omukulu Fred Enanga akakasize enteekateeka eno n'ensonga n'agamba nti tumukutte tusobole okubanga tempozi tukolera statement n'okubanga tempozi atubuulira biki ebigobererwa mu nteekateeka eno gye balina. Okusinza ku mukulu Fred Enanga agamba nti obwegugungo nga buno oba okwekalakaasanga kuno tekukkirizibwa kubanga tekuli mateeka olw'ensonga nti wakyaliwo nawookeera w'ekirwadde kya COVID-19 kw'ossa ate mpozi n'okubanga enteekateeka ze ntiziri mateeka kwega tezigoberedde mateeka nti bakuŋŋaana mu ngeri yemenya mateeka poliisi tekimanyiiko tebawadde lukusa n'ebirala ebiringa ebyo bo bagamba nti tebajja kukkiriziganya n'ebyo ebigenda mu maaso. Jukira nti buvuddeko omu ku abo abaddirira abakulu mu poliisi ya Uganda AIGP omukulu Lokesh yavaayo n'agamba nti enteekateeka zonna eziluubirwamu okubanga zitabangula eggwanga tebagenda kubanga bazikiriza n'agamba gwese kino omuto vaayo n'ogeza okulaba nga weenyigira mu bikolwa ng'ebyo kubanga ojja kajjuutuka. Kakati no Bobi Wine bw'ati akwatiddwa tujja kuba tugobereza emboozi eyo paka ate mpozi kikyazaako biki ebina bikoleddwa anaateereddwa tateereddwa n'ebirala ebiringa ebyo ojja kuba ogenda maaso n'okubanga obimanya naye nga enteekateeka eyekedde okubeera mu kibuga Kampala wakati era abamu ku babadde okumpimpi tiyagas bamulozezzaako. Ku mulundi gino tebibadde mu downtown eno abibadde eriko wagguluko abamanyi State Square Mapeera saidi yeeyo akuluno gye tusobodde okubanga ate mpozi kibalukira era abaayo be basobodde okubanga bakinywezaako. Ajikira nti teri nnyo bantu bangi babeerayo naye okusinziira ku babeera ate eno mu downtown owino kiseka Kisenyi n'ewalala eri abantu abatonotono naye nabo basobodde okubanga bakirozaako. Kale nno byebibadde mu kibuga naku lwaleero bye njagadde okubanga ate mpozi mbabulirako naye nga ye Bobi Wine bakakanye bamututte ate basobole okubanga babaako bye banyonyola. Mwebale nnyo okubanga mugoberera.